songs bantu bange bati thing is bomutunda wano many tickets ezagulwa zali mpitirivu that is when we was all otandikira okubala ekivulu bwe kigenda okubeera mukutunda tickets however eno show me and you we know it was abrupt teyali planned pressure y'abantu yasukka demand y'abantu yasukka Swangez nabajitera usente nature and like any businessman eyajukura sente bwochizwa anti demand bweri chigende kwenga zishoto probably promoting the week sezo satu kati organization yeno nayo esobola okulemwa behind fena abantu ina chetu expectinga noba ina chebakola ko either way nayenga nze nsaba kirichimu bintu bibiri sheno chegenda okola either genda kunyweza Nwagi mu Swangez obegenda mujayo kubire genda kola ko chimu kubanga the size ni si ayogedde ensi abalaze Nwagi shali Nwagi asolo kubanga mukaka muneta jja kubera mukaka abiso kupomai wabu na chuna mba Nwagi babiri tuna Nwagi ono waffe omupangulu fletu ina Nwagi wabakama abi kati Nwagi demand za Nwagi because the way Nwagi is promoted music engeri jja kolebwamu abadenga namba 3 azawi ya soka vinka nadako Nwagi najja kati walu demands zigenda okujja nandi agadde kino chikolewe chitine bwechitine bwechiti so naenze ndowoza management ya Nwagi eyongerwemu abantu batendereza nnyo Nwagi okubeera kikyali naye ekintu ekyo Nwagi kyali kizibu okuwangala kubanga olumu kikolebwamu ensobi ezibeerera nti because of her character solo kunyiga nakubo mtu namuteka ke kisago echo tichigenda kuva mu career ye kakati kitegeza management ye ino kufuka olutindo wakati wa Nwagi na abantu be oba kitegera okusobola okukendeza kubimu wadenga yes abantu basigadde nga ba appreciating Nwagi olwekyo kyali ne kati management ino muyamba ke nyo there is a controversy between Nwagi and the promoter management echo kihandling ekivyo Nwagi aleme kuvayo kuogera oba kitegera waliwo kino wechi management muvemu bridging muongera oku bridging asobola okusigalayo waggulu gyakola gyali nze bwendowooza then show ye embalala yagudde wansi mu stage ya dembi neda kitufu ba promoter sente bateka nyinyi mu production ya main show kati bagala okuddiriza ku sente mu show zino ezaki ezemabbani kakati chances z'okubanga service provider yabitaddemu ekyejo nyingi shonge badde nga stage badde ino obuzibu kakananga Nwagi alijukira yiwa amaanyi ku stage okakananga ekigere kiyiseemu.